mwebale nyo kubanga mugo beyo za salina sifu. Faridah Nakazibwe avuddeyo nawa abawala n'abakyala amagezi. Abagambye olaba mutufu obufumbo nga buganye bwalutalo ng'obufumbo mutufu bwambirigo. Nagamba tolinda lubali, tolinda kufa. Kite obufumbo bute oboli awo katondo lusa abayogerera mu gwe nga akulaga kituufu kyoyina kukola naye gwe nga weefudde atalaba. Era yagambye nti musanyufu nnyo okuva lweyawukana ne omasali oba okuva lweyawukana n'omwagalwa we mu kaseera kano nga Faridah Nakazibwe talina omwagalo gwe tumanyi oba mutongole era abeerawo n'abaana be. Kakati omukyalo n'agaye bannaye ku lunaku luno olw'abakyala buno bwebaka bwensobola okubanga mbagamba nti bannaye obufumbo si lutalo si kukomera nti baba bakusibye. Wobanga mutufu owulira kintu kiganye opushins kiganye kite kwegamba oleke kuteekawo mbeera kulwesa abantu nti bannaye luno okomera oliyingira ye kiba kiwedde oba kabuli aa wowuliranga mutufu olwanyeko ky'olwanye kite oba oliawo Katonda ajja kutemera ekkubo erisinga obulungi oba ekkubo erisinga obunene. Mukyo yagambye nti ye waddeko ekizampo n'agamba ye obulamu butambula okuva weyawukana n'oyo agumwali mumanyi nga ye oba gumwali mumanyi nti yebbaawe agamba nti alina bingi nnyo byatuuseeko era akyenyumirizaamu ekyokuba nti twayawukana naye era agamba nti teyejjusa atambula agenda maaso so sitadde mabega ng'obaoliawo omwami oli kyali agenda maaso n'okubanga amuyisaamu. Kakati Faridah Nakazibwe y'omu ku bakyala ababuuliriza ennyo batera okugera ebigambo ebirungi n'okubadde ate oluusi olumu avaamu ebikawa ng'omususa naddala ng'ayina bagenda maaso n'okubanga awere ennemba nabo naye ng'omukyala oyo amwogezi mulungi era muwabuzi mulungi naye wakubanga ebigambye nti olumu waliwo ebimutabukako. Kakati munnaye bwati bwawadde abakyala amagezi n'abawala n'agaana temulindanga ku ending in tears buli kaseera end in tears aa olabanga mutufu olaba tears zijja oluusi kite. Naye ekikulu ekiri mu nsonga eno si buli omuntu bw'olina okukola. Waliwo omu nga gwe buzibu, waliwo omukyala omu nga gw'olowooza nti nno oba bufumbo naye ng'ate gwe kizibu. Kati sooka weetunuulire oba sooka obuuze, nze kizibu, mwami ye kizibu oba bufumbo kye kizibu gwe nayingiramu? Kubanga musobola okubeera awo nga mutuufu wayingirira amaka amazibu nga obufumbo tebwali badde buzibu oba tebwali badde bubi naye nga wayingirira amaka amazibu nga wayingirira omwami omuzibu ng'ebyusa bisobye gwe yabyereetera oba nga gwe kennyini gwayina ebyobulamu gwe buzibu ekyo nakyo kikola ki kiri awo. Kakati muleke kulowooza nti buli kimu olina kudduka buddusa okole ki ogende wosooka weetegereze buzibu buvaawa sooka ogonjoole ebibisolo gonjooleka ebitagonjooleka bireke then yiiya amagezi agakola ki agakola ebirala. Naye olowooza nti advice si mbi naddala ng'emaze okwetegerezebwa kubanga newe baddiini erina weekuteera njogera ku yabusiraamu erina weekuteera negamba nti embeera weeba bweti ne bweti omuntu musabe talaka akute oba naawe okole ki omute. Bino si byakufiira ku muntu nti bannaaye kasita kiggwa kiba kyo no wabaawo embeera newankubadde kitamu era tekyagalwa waliwo embeera webakkiriza nti awo omuntu kola ki mute oba akute. So waliwo abakikozesa alibali musonga butinitini ŋŋenze ali si yeyina okuba enkola. Kakati munnaaye abakyala mwetegereze nnyo embeera ze muyitamu nammwe kennyini embeera ze mweyisaamu mwebale nnyo okuba nga mugoberera nze salina sif akume atakumira mbeera.